Yesterday was with my mikwano, which table yali wagurenyo, asidam, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masibe mtia wa sweet, musibe mtia, kasibe vliyomu, asibe bulonji. Chigenze jisha jimkwasi zake inga luna kuralero, kasibe vliyomu jimtambali de bulonji. Bandange, uralero, tuze kuiga kukata dogo. Akatadogo kano kakola ku mutwe oguluma. Obeera ng'olina omutwe ogukuluma, okayenga n'okananza mu mutwe mwokka, tolaba ng'edda twanaabanga akatadogo kano, ng'olaba omwana alimu obwa green mu mutwe naye nga buli mutwe mwokka. Ya, bakananzanga nga omutwe oguba gukuluma. Ddagala ginyo lye baananzanga ab'emitwe gye giruma. Naberanga awona omutwe ogwo. Waliyo emitwe, anti emitwe edda gyalumanga abantu abalina empewo, nga gibeera gibaluma nnyo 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 nnyo. So nga okuzikiza banaazisaako kattadogo, kuba kattadogo ako kakola ku ddogo, kakola ku bimba ebiganda, kitegeera. Kakola ku mutwe, omutwe oguba gukuluma oyenga n'onaaba. Baba nanzanga mutwe mwokka. Baba nanzanga mitwe, abamu baberanga n'emitwe nga gya mpewo, nga bayina empewo. Nga baba nanzaako kakattadogo. So bananga nina omutwe oguluma, omutwe nga gukuluma nga gukulemeddeko, n'abaako kakattadogo, omutwe gujja kusirika. Ya mpozi ekirala kye tugenda olaba lwe bayita olumanyo. Olumanyo luno, bale nabagamba eddagala eritaliiko mizizo teriba bbi. Eddagala lino Katonda yalitonda era n'alituwa tulikozese, era libakozesa mu makerenda. So kati gondedde eno wemba maasa ojja kufa n'obulwadde bwo. Kati tugenda kulaba ku ki? Ku lumanyo. Olumanyo luno edda abedda bajjajjaffe baaluwanga abaana bamuzibe. Omwana nga bamuzadde muzibe, be baana be basinganga okuwanga olumanyo olwo nga balubaliisiza mu nnyama y'embuzi oba nga balubateera mu byogero oba nga balubanaasa. Balukolanga mu bintu bingi nnyo olumanyo olwo. Baluwanga abaana bamuzibe asobolenga okubeera ng'atambula ng'amanya nti kati wano wendaga waliwo ekiriwo mu maaso n'akiwuguka. Wano wendaga waliwo kino n'awuguka. Kyomala nga osanga muzibe ng'atambula yekka, babaliisa olumanyo ne babeera nga bategeera ekiri mu maaso gye baba bagenda. Olumanyo luno abantu abamu baluteekera mu byogero. Omwana tabeera musiru oba omuteredde olumanyo mu kyogero. Omwana abeera kasazo asobola okuteeramu olumanyo mu kyogero. So olumanyo luno lukola ebintu bingi nnyo. Nnyo era nga w'oluwulira nti lumanyo lukola kukumanya lugaba amagezi n'obeera ng'omanya n'obeera ng'osobola omumanya n'omanya nti kati ono ajja kunkola ekikyamu n'omwetegula. Wano nyinza ofunirawo obuzibu n'otagenda, tegeera. N'obeera n'olugendo no n'oyambala n'otuuka ku kkubo n'ogaana leero sijja genda kanzire. Ogenda olaba emmotoka gy'obadde olinnye ng'abantu bonna bagudde ku accident. Lwero olumanyo edda baaluwanga abaana, era ennaku zino kati noonya olumanyo ddufuna nakyo si kyangu, terukyalabika. Olina okulunoonya ennyo ate abaluyina baluseera. Kubanga lukola ebintu bingi nnyo, lukola ku bintu bingi nnyo lwa mugaso nnyo. So kati olumanyo olwo bw'oba olufunye, abedda baaluliranga mu nnyama ya mbuzi, baaluteekanga mu kyogero, baalulyanga. So osobola okuba ng'olweyambisa oba oyagala okumanya ebisingawo ebisukka ku bulamu bw'omuntu. Sobola okuba ng'okozesa olumanyo olwo, luba lujja kuyamba. Bannange mwebale kubeera nga musubscribinga ku Tricia Yogiga kwewa muno
mwebale commentinga ku viewinga ku likinga mweyongere okubanga musubscribinga bapya abakajja mu likinga video zaffe mu sharinga mu commentinga down tusobole okubanga tongere okubanga tubateerayo ebisingako ya mwebale nnyo mwebalire ddala.